Bwa onkwaniriza nga bulijjo gwatugoberera tulaba ku mikutu gyaffe mikwanira wala gye tuyita social media platforms oba digital platforms eza Kyabasa otekambute CBS FM UG ku Twitter onyiga wali official channel notufuna Instagram CBS FM UG Facebook X yalinga Twitter then TikTok wona wetuli osobola okubanga ato tunoonyako notulaba bulungi nnyo nze kana kuli Rajab Bogere Sports Kalaso ebeera ye program mbeera ne muganda wange Samson Tseko kulaba agati tugiteekateeka n'okugitemaatema tulaba ensonga nga bwe zitambula mu nsiike ey'ebyemizannyo. Ebbugumu we tuli kati tuli mu kkoona lya kufundikira season tekyali kulanga kulala olw'ensonga tusigaza makidemu yokka buli omu alina okubanga ate yeefumiitiririza ku biruubirirwa bye. Ekisooka buli omu yatandika season ng'alina ebiruubirirwa bye, mulimu ababituukiriza, mulimu bye biganya olw'ensonga ezimu eziyinza okuweebwa omukisa okuwulirwa n'ezitawulirwa nnyo. Ebungereza eno tulinze olunaku olusembayo twanira batiimu zonna ezaasoomuusibwa essatu nga zisaliddwako zonna essatu nga bwe zajja olw'ensonga nti already bacandidates okuli Burnley ne Sheffield baasoomuusibwa season eno bamaze dde okukonfamingibwa nti bazzeeyo. Kati omunywanyi akyakwatiridde akuttaawo ku bisubi ye Luton ali mu kusikamugwa ne club y'abanafu aba Nottingham Forest okulaba ani asigala ani agenda. So Luton bw'aneegatta ku bali abaagenze kijja kutegeeza nti abasatu abaasoomusibwa bwe bazzeeyo. Kakati n'olutalo olulala lwe lw'okuwangula ekikopo. Omulundi guno waliwo kye tuyita improvement mu Premier League. Twagenda ogenda mu mupiira ogusembayo nga bwe tumanyi nti Man City yawangula n'obubonero 5 bwe yali esinga Arsenal season ewedde. Omulundi guno tekirabise. Tugenda ku lunaku lusembayo olw'omupiira ogwa 38 okukonfaminga ni champion. Newankubadde tujja kugenda mu nga club ya Man City already yakulembedde. Enjawulo ya points 2 88 ku 86 kiba tekinnaggwa. Wadde emikisa mingi Man City embeera yonna gy'ataddewo akulaga nti omupiira gwa West Ham ate nga guli ku Etihad kijja kuba kizibu nnyo oguluzinga gwe yeetaaga. Akoze nno byonna kuba kaakati bamusinga goal emu mu kya goal difference. Arsenal asinga goal emu. In fact omukisa Arsenal gweyina okuwangula ekikopo kino Man City bwakola amaliri agenda ku points 89. Arsenal bwawangula agenda ku 89. Arsenal abawangula lwaki? Olwale tugenda kena mpira okusembayo nga Arsenal alina goal emu gy'asinga Manchester City. Man City buli lwokola amatimu yonna buli mupiira oguba ogw'amaliri goal difference oba tolina kyogeyinize ne bw'okuba 5-5 oba tolina kyogeyinize bakutebye 5 sigaza 0 goal esigala emu standing ya Arsenal. Kyokka jjukira kugambye Arsenal singa ewangula omupiira teri tiimu ewangula netabeera na goal gye owninga. Kati owagenda okubeera akazannyo ak'obukyansi obutono bwengezezaako okulaga Arsenal bwerina okuwangula ekikopo. Emikisa egisinga abanafu aba club ya Man City bagyetiise nnyo. So options ziri bbiri, West Ham ng'egenze ku Etihad kukuba Man City mulamba oba kugwa maliri ne Man City. Gwe mukisa oguddewo eri banafu aba club ya Arsenal okulangirwa nga ba champion. Myaka 20 giba mingi nnyo nga tebawangula ekikopo bakikoma 2-4 bayaze naye credit weeri waliwo ebirabibwako nada improvement ekoleddwa okulaba nga wakiri basobola okuzimba tiimu ekomawo mu kuvuganya ekikopo ne batuuka okuba n'essubi paka ku ssaawa esembayo. Balina improvement gye bakoze compared ku banywanyi ng'aba Manchester United. Season egenda okuggwako nga bo bali mu banyumya mboozi zaabwe tebakyagana kumanya bya Premier League ebyabwe season ebayaggwako dda. Chelsea bw'ogirabe egaganyemu kaawo tebigitambulira bulungi. Season ewedde yali ya 12 season enegezezaako okuimprovinga mpola ejjirira ekulaga tomanya season ejja oba 2 mu maaso bayinza okukomawo nabo mu mboozi z'ekikopo kivuganya aba Chelsea. Man U simerwe baneeterereza okukomawo mu mboozi z'ekikopo nti tuvuganya kikopo. Season ewedde zaali tiimu 2 season eno zibadde 3 tugenzo maliza nga ziri 2 okusatu Liverpool nga akonosekera nga sigadde 2 nga season ewedde. So olaba nti mukyabula muko obungi bwa tiimu obuteekawo competition tubenga okukonga ng'e-Uganda wano at least ogere ku tiimu nga 4 zonna nga ku lunaku olusembayo bagamba zino omukisa oguwangula ekikopo. Wano e Uganda tugenda mu lunaku lusembayo
ne tiimu nnya zonna zikyasitandika chances okuwangula ekikopo kya league kigenda kusinzira buli omu bwaneeyisa mupiira gwe ogusembayo naddala kilabu nga Sports Club Villa eringa Manchester City nti yo egenda kwetaaga kuwangula buwanguzi mupiira gwayo kyekyokka kuwangula mupiira gwayo ng'eweebwa kikopo kuba ekulembedde akadde kano bagenda kusamba club ya NEC then bw'olaba club nga Vipers okuwangula obuwanguzi tekikimala senga Villa enaaba ewangudde eyagala ewangule Villa bagikwatemuko kati eyo Vipers ne Bull ziringa Arsenal balina essaala ze basaba bawangule ate Villa akulembedde bamukwatemuko so nekitala naye akyali awo aswamye bamukubyemukko naye akyaswamye awo so olaba nti competition ya Uganda azini omuwendo gwa clubs nungi mukko nti ziri tiimu nnya zonna ku lunaku olusembayo zisobola okubaako kye zikola ku kuwangula ekikopo so nga ate Bungereza olwedde tuli confirmed tiimu ziri bbiri zokka ezitutte ku lunaku olusembayo okulangirirwa wa Premier League so bwetyo bweri then Arsenal eyo improve nnyo mu squad yaabwe amagolo bagateebye mangi nnyo kyova olaba tutuse mu kya goal difference nga basiga club ya Manchester City so nga ate badde bateeba naye nga n'okuzibira badde beeyisa bulungi backline yaabwe ekuze nnyo olaba omuvubuka Gabriel Magalhaes Saliba yene ebyokulala bivaako dda ye abeerawo eva ku duty afiira ku mulimu alubu ojijja mu masanyalaze nti ezikiri tekyayaka n'oteekamu endala so bolaba center back ate stabilize bulungi nnyo obadde bumusumbwa bubadde bali eno namba 3 kuba eno kasita yateekayo Ben White mu namba 2 gundi bulungi nnyo kati mu 3 eno nga akaneekirira Muzichenko n'alwala mukko n'akola atya ngolaba lesi waliwo stability mu backline zezimu ku timu zitabadde zita conceding nnyo magolo ga kifa mukoko ate nga bolaba n'amakatiga abwago pate bwabaawo olaba nti gastabilizinga bulungi nnyo akola omulimu gwe kasita baleeta Declan Rice achina energy ne pate takola bingi nnyo ebyokufuutula tabibeeramu yabeera spoiler awo tapate ng'erinnya bwe riri then Declan Rice yena akola ogugwe ogwa donki waka nti agujje wa pate n'agutwalira ba Martin Odegaard abali eri abalina okubanga bateeba olw'ensonga nti ekintu kyakwa kye kyamuleesa box to box agujje no n'agutwala ku box eri agujja ku box ewe n'agutwala ku box eri so n'olaba nti tiimu bwe wamba omupiira ya Arsenal edduka mangu nnyo okutuuka mu haafu y'okuteeba kyovula beteebye goals nnyingi so nga ate ne bwesuula okujja ogiteebe nti adduka nnyo n'agattako wano ne bawera numbers ajja n'agatta ku Thomas Partey ne baspoilinga Partey yo obutatuka ku backline y'aba Gabriel Magalhaes ne William Saliba ne basigala nga tebakonsidinga nnyo so ye tekiniki ebaddewo ateta mu kuteekateeka abavubuka bano olowoozaamu konti ajja kwetaagayo omusambi nga sharp shooter omuteebi ow'entomo Gabriel Jesus takirabise goal zivudde mu midfielders so ojja kwetaagayo nga Erling Haaland season 2 zeyakamala Bungereza alabika agenda kuwangula ekikopo kye ekyokubiri ekya league naye engatto ennyini agiwangule era ojja kulaba nti zimu ku factors wakiri ezifudde Man City okulaba nti bali mu mbozi okuwangula ekikopo ekyokubitiza kuba n'omuteebi oyo kuba top scorer goal 7 omusambi amudya yeka ye Cole Palmer goals 2 then ba Dominic Solanke ba Oli Watkins ne bajja mpola nga baddirira so Arsenal ndowooza jalowooza department ey'omuteebi oyo ow'entomo bamulowoozeeko nti amagoolo ba midfielders ge ba contribute ogattako musambi oyo ow'entomo alina okuba nga ate akuteebera ndowooza n'oba nga ate ebyo bimaliriza ebyamagoolo then ekirala mu Premier League eno tulabye abantu abeetaaga okuzimba generations empya mubaddemu abatendesi abalangiridde okufuluma Premier League nga Jurgen Klopp wa club y'abanaffe aba Liverpool olowooza nti mu season eno bw'abanga akirangiridde agenda kitegeeza nti olwedde kiba kyakulaze edda ki ekijja season ejja tiimu eba erina okutandikirawo okweteekateeka season ejja eneeyisa etya babadde mu mbooza musajja mukulu Ancelotti omusajja omudaaki tebannamu confirminga naye nga agavayo galaga nti ebitundu ebisinga bamadde okuba nga ate bakkaanya kujja okubatendeka ekyo kkiriza obagana Liverpool ebemaze okulaga nti season ejja kusiitaanamukko mutendesi alina okubaako ebyo ebyakola okugula okuzimba tiimu ku communication okubanga flowing bulungi bijja batawaanyaamuko ekyo tukirabye season eno tiimu tulaze nti nkoowu nnyo kyovula ebadde ng'eteeba ne bagigatta ne bajawula ne luzinga era kyovula yakivudde mu mangu ekyekikopo
nebange settlinga mu kifo ekyokusatu awe genda ku Bulaaya naye nga nko kitegeeza nti omutendesi Ancelotti bw'aba yazze alina refreshing no rebuilding okuzimba tiimu eno kugiza obujja omusaayi omutoogo ogudigida gusobola okuba nga tegumakinga ne pesi y'omutendesi omusajja omugirimani Jurgen Klopp abaddewo yajja n'enkola ya Jurgen pressing Jurgen pressing mu season 5 zabadde n'abasambi bano abafubutuddemu omupiira gubandisambye mu season nga 8 bwe buko obwolaba abasambi nga ba Trent Alexander-Arnold balabanga abato ba Andrew Robertson basambi bato bati emibiri mikoowu bakubye omupiira mungi nnyo nga gusukka ne gubalina okuba ogumu mu season obukoowu ne bubakola ki ne bubambala obuvunu obulaba tebukyava ku ttiimu ya Liverpool. Alisson Becker balwala, Trent yalwadde okumala akabanga, Andy Robertson alwala, Virgil van Dijk alwala, Matipu bwalwala abeereyo ddala kufiireyo butadda, Ibrahima Konate alwala, ttiimu yonna erwala. Diago Jota mabegawo abadde ku ndiri. So olaba Darwin Núñez buli omu alwadde. Ttiimu nkoowu, ttiimu yeetaaga kuddaabula kuleetamu kwasambi batali bakoowu abayinza okugisitula. Bamusala simanyi buwangazi bwabaawo baba kyaliwo ne bamukwasambya abakuliridde balooza nti bwe kuba restructuring club ayina okuba nga ate bafuluma bazimba omugigi omutonga Jurgen Klopp yakola n'azimba omugigi ogwo ogumuwanguza. So n'ekyo kibaddemukko mu season eno eya Premier. Then ekyamagoolo Steve competition ekyabuzeewo Haaland yagenda n'akamizaamu kaawo n'olw'okuwanisajja kyamagoolo lwagafunye okugagwira hat-tricks azikuba, brace azikuba, goals 2 azitebye ku club ngeya Spurs ezowanguza omupiira. So kimuteeka mu mbeera nti ali kazinga kakaka amagoolo. Bw'olaba season zebbiri, season ewedde yateeba goals nyingi ate kimu ne season eno atebye talina nnyo okuvuganya kw'amaanyi kwa kusiitaana nti enjawulo ya goolo emu goolo 2 goolo alinga mu goolo 6 zasinga amuddiridde. So olaba nti era creatinze competition ey'amaanyi ennyo gyeteredde kazinga akake. Kitegeeza nti clubs okuba kwetereza zijja kwetaaga ekika ky'omusambi waakiri bwe beetwala kuba olowooza nti singa Arsenal, in fact Arsenal kubanga etebye goals nyingi zivudde mu basambi bangi tebadde na musambi owantomo omu bw'ati era ojja kwekanga ndowooza omusambi musambi kyawo ndowooza Bukayo Saka, then balina omuvubuka waani Odegaard alinawo goals entonotono, Leandro Trossard alinawo ateebamukko, Martinelli akola ateebamukko bw'atyo. In fact omutindo gwe bw'obala Kai Havertz goolo z'ateebe ne zeyeetabyemu okuyamba olabira ddala nti musambi abadde wantomo nnyo naye nga gusigo oyinza okuteekako omugongo gwo ku basajja abateebi. So beetagayo omuteebi ow'entomo gw'olowooza nti waakiri ajja kubaako kyakola. Then season eno ebaddemu ebintu ebinyiza omuntu ow'omupiira. Obubonero obwo obw'okusalaasala obwo tebulabise bulungi nnyo. Clubs nga Everton zikiguddeko, clubs nga Nottingham Forest bakiguddeko nga batema obubonero bwa ttiimu lwa kuvoola amateeka aga kusaasaanya nsimbi. Omanyi Premier League yeyina enkola eyayo bagamba nti in fact kyava na mu UEFA yakireeta ne kikka wansi eno okusaasaanya okusinziira ku nnyingi zaayo. Ebyo by'oddaawo ng'ofuna emitwalo 10 naye ng'enjosulamu ya mitwalo 8 otambula mu ziwuba bakubuuza sente endala ozijja wa. Tubuulire Samusoni tumanyi ofuna emitwalo gya 3 naye makindi ejosula apartment ya mitwalo 8 wantusibo tutambula na ku boda ya 12 wuba yekuleeta batandika okwekengera. Kati obanga ayina business endala ezitali nnungi ezitali za mupiira z'okola okujja mu sente oteke mu mupiira olwoba ogwonoona. Baagala nnyo okwempawalinga omupiira gufuuke business. Fuba nnyo oyiyiza omupiira gukole ssente eziguyimirizaawo. Abawagizi seasonal tickets, match day tickets zikolere ssente. Basponsor obafunye. Clubs merchants ebyo mijozi nkofiira biki bireete ssente. Omupiira gujja sigala nga guyimiridde olw'ensonga singa obaako kyojjamu ssente eri bwe kiggwaawo ttiimu egenda kukosebwa erangirirwa okubeera bankrupt
esaanonga sportsman bwe bazikola katubo kibeewala bagamba fuba okulaba nga tiimu yeyekolera omupiira gwe gukolera sente oguzibezaawo ti tiimu enaba esobola okuleeta omusambi w'obukadde 10 nga yezekoledde eyeba ne sustainability egibeezaawo kuba ekola sente eyina obusobozi obuleeta sente ezo okusasula emisaala n'okugula abasambi so kyekyakuseza club nga Everton clubs nga Nottingham Forest ne bagwa mu kawunye mwoyo VAR ebadde nga mpale z'aba 7 ebadde eyina byeruulinga ng'ekisobyo kyekimu yakiruulinga against team emu bwe kituuka incidence n'etuukawo awalala netakiruulinga nga bwe yakikola ku luli n'ekirunya kiziimuziimu goals ezinyweddeyo tuzirabyawo abajjukira goal Newcastle Arsenal basooka osindika Gabriel Magalhaes bamusindika agwa ku ttaka Anthony Gordon ateeba omupiira goal ne bagikkiriza Newcastle n'akuba Arsenal goal emu ku bweremu bulumi twalabe omupiira gwa Chelsea babadde basambaani maama goal omuvubuka ono gye yabadde ateebye Noni Madueke no tiyabadde Noni Madueke yabadde Axodisas yakubye omutwe naye nga Badi eri yasooka kusindika musambi n'amugjawo n'akola assist Axodisas n'atumira omupiira ne gunywayo mu kusooka okusindika omusambi bakiza mu VAR ne bagamba nti already yali foul goal bagisse Gabriel Magalhaes eri bamusindika ne balaga nti basose musindika Anthony Gordon okuteeba onesigala ng'estandiga so teruŋŋamiza bulungi kutuuka kumatiza muwagizi wa mupiira n'abasambi bennyini basigala bagyemulugunyakoko tematiza bulungi nti yajja kutaasiza ddala nti omuntu ng'obuntu rifari byatasobola kulaba n'amaaso ge distance biki waki VAR yali esobola obitaputa obulungi ennyo naye banga ebijjayo naye tekisobose naye banga bibaddemu ebirumira bingi nnyo so kati ekitunuuliddwa liigi wemala okukomekkerezebwayo Man City ayinayo emipiira ebiri egy'okuwangula abeera Ssaalongo bw'awangula West Ham oyo agenda muwa Premier League bw'awangula Man U nga 25 FA final awangula FA Cup n'abeera Ssaalongo so nga ne Man U egamba kyekikopo kyesigazza okulaba gwe mpira gwe baagala owangula bavayo ne Silverware season ewedde bavayo ne Carabao kuno baagala FA so bweto Premier League season bwetambudde tulinza okulaba ttiimu ezigenda okweteekateeka nga zirekansa abatendesa abajja okuwera ku basambi n'okuleeta ku basambi manuizo ezimu ku ttiimu zenkakasa ezigenda okuba nga ate zeetereeza ennyumba yaazo naggagga Jim Ratcliffe yaleeta ssente nnyingi agamba nti ali ready oba oliawo okuleeta n'okumutendesa omujja n'abasambi abajja era agasembayo agavayo galaze nti Rafael Varane amaze okukonfaminga season oluggwako agenda kutambulamu ku Manchester United tagenda kubanga ataasigalawo so nga ate mulimu n'abasambi aba seniors nga Casemiro ne agambibwa okubanga ayinza obutasigala ku Old Trafford so tulinze kulaba butya ttiimu ezigenda okubanga zeeteekateeka era wano ku so ku mikutu gyaffe gyonna gya X, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube yonna tubikutuusaako nga bwe bijja okubanga bitambula nkwagaliza obulamu nkugamba leeta business tulange gwagala tulozaako obulooza sokolayo bulabi bantu bagoberera mikutu gino egya Kyabase egy'Obwakabaka ojja kukkiriza nti business weetaaga kulanga naffe ffe tugirindiridde nze Kanaakulira Rajab Bogere nga bulijjo mba ne Samson Seko okuteekateeka program Sports Kalaso nkwagaliza obulamu awangaala esebuufu bwango Preview.